Imam Sulaiman oluvannyuma lw'okuvaayo n'avvoola Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Kabaka wa Buganda, Abasiraamu nno baavuddeyo ekikolwa kino ne bakivumirira era ng'olunaku olwaleero amawulire ge nnina agobeddwa mu Busiraamu. Ge mawulire ge nnina, essomero gy'abadde asomesa nayo bamugobye bamuwummuzza. Buli mulimu gwona gwona gw'abadde akola nga gukwatagana n'Obuyisiraamu agugobeddwako. Njagala nkuwe ebigambo bino ebyogeddwa akulira abasiraamu abadde agenda maaso n'okuba nti ate agoba omusajja ono ku buli mulimu gwonna okukwatagana n'obusiraamu lwakuvoola Ssaabasajja Kabaka. Ensonga nno zino zitabuse era nga za ddala. Kankutuuseeko akatambi kano naawe okeewulireko. Vidiyo eno mpanvu naye mbadde nkusaba ogirabe mpaka wogimalayo ate n'ekirala ogimpere like esobola okuba nti ate information etambula ddala etuuka eyo nayona gyerina okuba nti ate etuuka. Akatambi kaako nga bamugoba. Kalagi ne Uganda yonna butandise okutaguuka ku muntu omu ne tusituka ng'olukiiko olukulembeze mu Busiraamu ne tugamba nti no Obusiraamu tebujja kutaguulwa lwa nsonga gye tusobola okukola ki okwetegereza ne tujja twetegereza ensonga eyo era tugitegedde bulungi. Okubuulira mu muzikiti era oyimiriziddwa ne ku ssomero nga bw'onoonyerezebwako. Saggala ssomero wabula nakola ki? Oyo yavaako ebigambo ebyasasamaza eggwanga lyonna gwe nayimiza, kubanga abakulu bakubuuza wakolawo ki nga ssentebe w'ekitundu ng'ate omuzikiti okuvuma abantu guli mu kitundu kyo. Mwekubemu ekifaananyi abali wano nga gwe gwe babibuuza oddamu ki? Kati nze nenkola ekyange okulaba nti nzikakkanya embeera eyo, omwana oyo asooka addeko ebbali ku bigambo byeyayogera, kubanga waliwo asabye akatambi. Akatambi nkayina wano nze esimu yange nesimu ina kuluka ngira wallahi musabira Allah mulunga kuweerezebwa buweerezebwa kuba nze nali sibimanyi, nange nekiteeka mu nkola neŋŋamba kanyimirize omwana ono tumale bamale omunoonyereza ku kulw'ensonga ebigambo ebyo bye yayogera yabyogera asinziira ku ki? Kabaka tayombye naye takoze eki? Lwaki obuulira omuntu omukulu ng'oyo mu ggwanga ate nga ffe tuliko ebbala eriga nti abasiraamu abo abasiraamu bannange basiraamu bannange mujja kulowooza nti oba nze saagala busiraamu, naye njagala okubabulira ndi musajja musiraamu, nazaalibwa mu busiraamu era nja kuziikibwa mu busiraamu, naye bwe ndaba nga waliwo awo aba oba mwana wange oyo sula mwana wange bwawaba nina omukwatako nga mukadde we mwe sula mumulabye bukulu, naye oyo sula akulidde mu mikono gyange mu ngalo zange, mutuule naye mumubuuze. Bwe mpulira ekintu ng'ekyo nga kiva mu sula mpulira nga nenyamira nga nze mukadde we. Saakoze kibi kuwandiika bbaluwa eyo nga nyimiriza omwana oyo kutagenda wala, mwandirayo bulabi nga sula bakwata mukwate nga batwala, naye ngezaako okutegeeza omwana oyo nti ekintu kyokola si kirungi. Mukiwulira bassebo ne bannyabo, nakoze kibi ky'okuyimiriza embeera. Saayimiriza mizikiti mirala, nagambye omuzikiti guno Ismail, omuzikiti gwa quality, omuzikiti gwa banka, kuba gunvunaanyizibwako nga nze ssentebe. Wakolawo ki? Nakola kibi abasiraamu omwana oyo muyimiza. Saayimiriza somero nga bebadde mukirowooza, namugamba ayimirizibwe ng'anoonyerezebwako. N'olw'ebigambo ebyo, assalamu alaikum warahmatullahi. Oluwandiiko nze sula mpangalira wano mu Kalagi, nze sekutale w'omuzikiti guno era nze nteekateeka ensaala y'ejjuma za wano, nze mukulembeze w'essomero eryo. Sisaalidde wano, nsaalidde mu tawuni nenalayo ku kiwandiiko ekyabadde kiriko ensonga etuuzizza wano essaawa eno. Kiwandiiko ekyo sijja kukiddamu kuba baŋŋambye bakikoze ki bakisomye, naye siyimiridde wano kwewozaako era siyimiridde wano kwegaana, naye nyimiridde wano kola kufuna bwenkanya. Mu kiwandiiko mulimu ensonga nnya, eyokuna nakirabisaze mu kitundu nagyerabidde. Mulimu ensonga nti nziboola abantu mu mawanga, kyekyo saba kintu mu mawanga. Eyokubiri, avvoola obwakabaka bwa Buganda. Eyokusatu, avvoola abantu ssekinnoomu. Eyokuna, avvoola amadiini amalala. Ensonga ezo waggulu zisobola okuleeta obutali butebenkevu mu kitundu ne mu ggwanga lyonna okutwaliza awamu. Ensonga eyokubiri, n'essomero Kalagi Muslim Community ayimiriziddwa nga bwanoonyerezebwako gyobadde okola ng'omukulu w'essomero waalyo. Nze Sowedi Bbosa, chairman n'olukiiko, nsaba abanvunaana ensonga ey'okuvvoola mu mawanga. Ng'omuntu nsaba omuntu anvunaana nga nzivoola abantu mu mawanga. Ekyokubiri, nsaba omuntu anvunaana nga nzivoola obwakabaka bwa Buganda, oba omu oba bataano baana, naye nsaba okuvunaanwa okuvoola obwakabaka bwaki, oba avunaana alina oleeta kyenavvodde nange neewozeeko oba nzikirize nti kituufu nakoze eki navvodde. Ekyokusatu, okuvvoola omuntu ssekinnoomu, nsaba nvunaanwe okuvvoola omuntu ssekinnoomu, nsaba kuvunaanwa, sirina buzibu ekyo, kuba kati olabye just statement ku muzikiti gukyankalanye tekate wabweru bisobola okuggwa nenvunaanwa nenzira ebbali nekitambula than okukola kayosi wano natuga gundi. Nsaba nvunaanwe. Omuntu avunaanwa afuna emirembe. Okimanyi nti wotta omuntu ekyalo kikukyawa, naye bakusiba bakusonyiwa. Kati ekyokuna, okuvvoola amadiini amalala. Only that kyensaba akulidde luno olukiiko, to be fair, nzize nsaba kunvunaana. Nti Obusiraamu n'Obusiraamu balinga muki guno omuzimbo we gwawukana wano wabawo buki. Manya agange nze Bosa Suwedi, chairman w'ekyalo kino, nga kisaliddwawo mu lukiiko olutudde nga Sulaiman Kikomeko ayimiriziddwa okulinnya ekituuti okukutuba bakyamunoonyerezaako. Okusinga kiki kyabadde? Ng'okuvvoola obwakabaka, okulinnyirira abantu abamusinga emyaka, ebigambo ebyo.